Mu mawulire ge tulinawo wetwogerera ng'obunkenke bweyongedde mu bakulu abakulembera eggwanga erya Uganda, ebintu si birungi nga bwe birabika, ebintu si birungi nga bwe biwulikika. Wetwogerera ng'ekitongole ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu kimaze okubeera nga kiyingira eggwanga erya Uganda mu ngeri ey'okuba nga kitaasa bannayuganda bagenda maaso n'okubeera nga batulugunyizibwa. Wuliriza bulungi nnyo. Nina wano ekiwandiiko kye ngenda okugenda maaso n'okuba nga nkuyitiramu ekikakasa era ekiraga nti ekitongole ky'amawanga amagatte kimaze okubeera nga kyesogga eggwanga erya Uganda, era ng'omukulu amanyiddwa nga General Museveni ne mutabani we amanyiddwa nga General Moses Kainerugaba wetwogerera nga ebintu si birungi ku saidi yaabwe. Jjukira wasigadde ennaku nga 4 wenkoledde akatambi kano, wasigadde ennaku 4 tubeere nga tutuuka mu kalulu aka 2026 kabadde kalindiddwa okumala emyaka, akalindiddwa okumala emyezi, era egyali emyezi kati zifuuse weeks ne weeks katuzivuddemu, wasigadde ennaku mbale, era nga gye bujjako eggwanga erya Uganda onaawulira gye buvuddeko awo tulabye nga training zikolebwa ab'ebyokwerinda nga bagenda maaso n'okwegezaamu nga buli munnayuganda yeebuuza beegeza mu ki era batrayiningira ki. Kyokka nga bwe batuuka okukakkanya obujagalalo bannayuganda bangi bukwatibwa, bannamawulire bakubibwa. Kakati omukulu akulembera eggwanga erya Uganda wetwogerera nga ebintu birabika si birungi yadde akatono ennyo. Ebbanga lyonna kampeyini lye zibadde zitambulira bannayuganda bwe babadde bagenda maaso n'okuba nga bakubwamu akalulu oba nga basabibwa akalulu emirundi mingi nnyo gy'obadde olaba nga abasajja b'ebyokwerinda bagenda mu maaso n'okutiisatiisa, bagenda mu maaso n'okukuba Uganda abatalina musango, era ng'ennamba esinga baba bakutte bukwasi fulaaga y'eggwanga erya Uganda. Kakati wenjogerera mu kiwandiiko kye ngenda okukusomera wano kiraga nti ekitongole ky'amawanga amagatte ndowooza wano pulezidenti we yakugambira nti the world is watching, kubanga ekitongole ekya United Nations kimaze okubeera nga kirayizinga kye bayita alaamu oba kirabudde ku nsi yonna ku butabanguko, ku kunyigiriza, ku kutulugunya n'okukuba bannamawulire ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Ensi yonna egenda maaso n'okubanga ekiraba. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu emirundi gyonna abadde ng'akugamba nti byonna bye tukola ensi egenda maaso n'okubanga ebiraba. Bino no bibadde bwe bityo, abamu ku bakungu gye buvuddeko bawuliddwako nga batandise okwegaana ebimu ku bikolobero ebikolebwa. Ngenda kuwaana ebigambo by'omukulu amanyiddwa nga Major General Kayindo Tafiire. Yavaayo kemabega kaawo n'abako ebigambo by'ayogera, era ng'ebigambo ebyo birabikira ddala nga alabika agezaako okwewala oba alabika agezaako okudduka ebyo ebikolobero ebigenda mu maaso. Kyokka bibadde teziribusa ekitongole ky'amawanga amagatte nga bwe nkugambye kimaze okubeera nga kiyingira mu nsonga z'eggwanga erya Uganda, ate nga bino tebitera kukoma awo. Kakati wuliriza, nakugambye ekitongole kino omukulu amanyiddwa nga Volta Taka yabuvuddeko nakusomera ekiwandiiko, era nga bwe ngenda okusomera kino yavaayo n'avumirira ebimu ku bikolobero by'ozze ng'olaba omuli okukuba bannamawulire, okukuba abawagizi b'ekibiina ekimu n'okukola ebikolobero ebirala byonna ebifaanana bwe bityo. Ku mulundi guno nalwo talutumidde mwana, era nga General Kaguta Museveni nga bwe nkugambye n'abamu ku bantu bakulembera nab'eggwanga ebintu si birungi, era essaawa yonna onaawulira ebigenda okuvaayo. Kyokka ng'ezo zibadde zikyali bwe zityo, ensonga nga zikyagenda mu maaso n'ekikolwa eky'okubba akalulu ne kitandika okuba nga kirabikako mu bitundu ebyeyibanda. Ngenda kukubulira sitooli ate ngenda kukulaga akalulu. Jjukira gye bivuddeko, ngenda kukulaga akatambi. Jjukira gye buvuddeko akakiiko k'ebyokulonda akakulemberwa Simon Byabakama Mujenyi kaavaayo ne kategeezera n'amawulire gano nagakola nagakuwaggwa abadde agoberera nti batandise okudispatchinga, batandise okugaba oba okusindika obukonge oba kye tuyita ballot papers n'ebintu ebirala byonna ebikozesebwa mu kulonda, batandise okubeera nga babisindika ku ground abantu bagende mu maaso n'okuba nga beetegeka. Ba returning officers nabaki bali mu kutrainingibwa, obumu ku buumu obugenda okukozesebwa n'ebirala ebifaanana bwe bityo byonna biri mugenda mu maaso n'okubeera nga bisindikibwa. Kakati waliwo ekiguddewo sayidi z'eyibanda, waliwo abakungu b'ekitongole oba bakakiiko ka Electoral Commission abalabiddwako nga batuusizza obubokisi, wabula nga obubokisi busumulule. Ekintu kino kireese obunkenke, era nga wenjogerera Simon Byabakama ebyokunnyonnyola takyayina. The polling station is 003 Kashozi Trading Center, Kapehe. The broken seal is EC20 196 79, and the kakati akatambi ako ngenda kakwongera mu bujjufu era ne story njikuwe bulungi nnyo, naye ng'ebyo bibadde mu district y'Eyibanda mu bitundu ebya Western Uganda. Kakati wano bannayuganda bwe bakugambira ndowooza process ey'okukabanja erabika wano wejja okutandikira, kubanga jjukira ekigambo protest vote kizzenga n'amakulu gaakyo. Bannayuganda nga bagamba nti protest vote ezimu ku characters ezikikola oba features kwe kuli okukanoonya okugenda mu kamulaale, era ekyo kikoleddwa bulungi nnyo. President akikoze ne bannayuganda n'agenda maaso n'okubanga abakunga. Mulimu okukalonda kwe kugenda ku polling station ogende maaso n'okubanga olonda, ekyo nakyo kikoleddwa bulungi nnyo ebbanga lyonna era okiwulidde. Kakati process esembayo oba eyandibadde ng'esembayo mwe muli okukakuuma
kwe kuyimirira meters 20 okuva mu kikummeeza erondebwako. Then okukabanja singa wabaawo bitagenda bulungi oba byotakkiriziganya nabyo ng'ate okakasa nti ebintu bino bimenya amateeka. Kakati ekimu ku ebyo kyekyo kyolabye ekibadde mu bitundu by'eyibanda ng'abakulu akabokisi akamu oba obubokisi obumu bwalabiddwako nga busumulule ekintu bannayuganda kye bagamba tebagenda kukkiriza, era omukyalo ono ndoza ensonga ya protest vote erabika etandise okuba ng'ebatuulamu. Omukyalo ono gw'ogenda okulaba mu katambi eyasumuludde akabokisi oba ye yakasumuludde oba bakamuwadde kasumulule nga siiru bali mu kuteekako ndala. Wenjogerera ng'ebigambo bitandise okuba nga bitambula. Ekitongole ky'amawanga amagatte ze zimu ku nsonga kwe sisinzidde ne kigamba ensonga z'eggwanga erya Uganda zitukwatako era katuziyingire. Wuliriza, bwe balabye biri bityo, aduumira ekitongole kya poliisi amanyiddwa nga Abbas Byakagaba alina naye ebigambo byayogedde ng'alinga eyeewerera bannayuganda naddala bakkiririza mu kye tuyita protest vote. Abbas Byakagaba mu katambi kagenda okuwa awulirwako ng'ayeewera nkolokooto nga bwe bagenda okukola ku bannayuganda oba bana babakoze eki ebyo nze naawe naye ogenda biwulira tubeere nga tutambula. Nja kukusaba gwakkiririza mu nkyukakyuka, tambuza akatambi kano, vidiyo gisheyalinge ebeere ng'egenda maaso n'okuba ng'etuuka ekitongole ky'amawanga amagatte kimaze okuba nga kivumirira ate nga sigwe mulundi ogusoose ate oba oliawo nga sigwe gusombye, kubanga kano kaba kabonero akalaga nti bwe batyo balabika nga bayingidde eggwanga erya Uganda. Onaawulira, wuliriza. Njagala kubanga nkuva ntono mu kiwandiiko kino ekitongole ky'amawanga amagatte nga kiyingira mu nsonga z'eggwanga erya Uganda kitegeezezza nti mu Uganda okutulugunya abantu kususse nga twolekera akalulu. Bwe kaba nga kali free and fair, lwaki mutulugunya abasayidi emu? Bwe kaba nga kali free and fair nga ne bye mugenda okulangirira bituufu, lwaki internet mutiisatiisa okugijjako? Kubanga tukimanyi bulungi nnyo abakungu bagamba internet egenda kubeerako, wabula waliwo ezimu ku points ze baateekawo nti era bakyasobola okubeera nga bagijjako. Ekitongole ky'amawanga amagatte ze zimu ku nsonga ze kireese nange ze nkuleetedde mu mukutu guno ogwa Redzone TV. Webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira, ate naba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kale ka notification obeere omu ku abo abasooka okumanya buli we tuba tutaddeyo obeere ng'obeera notified. Video eno gisharinge, bw'oba tosobola kugisharinga genda video giwe ekigalo kubanga gy'okoma okugirayikinga oba ogiyambyeko okubeera ng'etambula. Buli munnayuganda yenna naddala mu kaseera kano ke tulimu akazibwako akazigizigi abeere ng'afuna message nga naawe bw'ogifunye. Nja kukusaba mu ngeri yemu genda mu comment section teekamu obubaka bwo, kubanga gy'okoma okuteekako obubaka nange gye nkoma okujja mbusomera ku nkomerero ngenda kubeera nga mpitayita mu bubaka obwo. Kakati mu ngeri yemu omulanga gwaffe tetunnaguvaako, ensonga ya fulaaga tuli mu nnaku zisembayo ate nga mumanyi fulaaga kiki kyegenda maaso n'okuba ng'ekola, era mumanyi abasajja fulaaga butya bwe batadde ku bunkenge. Ennamba eri 0756081795 ennamba gy'ogenda okuyitako eya Airtel, 0776874508 eyo ennamba eya MTN. Ennamba ezo zonna ziri ku WhatsApp. Osobola okusooka nojja ne tuba nga twogerezeganya ku nsonga ez'enjawulo, then oluvannyuma ne tuba nga tutambula. Ebimu ku bikolobero ekitongole ky'amawanga amagatte bye kivumiridde byogenda okulaba ku mukutu guno era mu katambi kano bye nkuleetedde, wabula nga sinaba kubanga nkusumululira kiki kye nkuleetedde, nga sinaba kubanga nkusumululira ebigambo abasajja bye boogedde. Njagala tusooke tujjewo akalango kano nga bwe tutera okukola, then nzije tutolontoke. Nga z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawaanya, olina omukyala ng'akutawaanya, bajja ne bakwagalako ne bagenda. Gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo, wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza. Gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja, gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona, naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo. Nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambulirako ebisiraani, ekikwa, ekifiiriza, omudibo, obutaganja, obutaweebwa. Nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna, nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja. Gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo, naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp. Yes. Webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira, naddala gwatambula naffe ebbanga lyonna. Tanaba kubanga otwegattako kikole nga bulijjo wentera okubeera nga nkugamba osubscribinge ku channel eno ng'okkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe okikwateko, kwata kade ka notification kakuyambako okubeera omu ku abo abasooka okumanya. Mpozi n'ensonga endala tulina wano omukutu gwaffe ntera okugubagamba backup channel yaffe, njagala mugende mu maaso n'okubanga mugisubscribingako, ngitaaginze wansi awo mu kigambo ky'olaba ekya bbulu, era nga channel eyo twagiwa erinnya eyo backup channel yaffe eri mu mannya ga Redzone live stream. Eyo channel yebeerako live streams zonna era yegenda okukola omulimu ogukyasinza okubeera gaggadde naddala wano wennyini wetwolekedde. So kakati nja kukusaba channel eyo gyentaaginze wansi mu kigambo ekya bbulu egamba nti Redzone live stream, nja kukusaba ogisubscribingeko obeere ng'ogasa ettaffaali ku bwakabaka wano obw'omukutu gwa Redzone Media Group, ate ensonga zibeere nga tezikuyitako nga bw'ogenda mu comment section okuteekayo obubaka bwo ku nsonga ze nkuleetedde, then oluvannyuma ntera okuyitayitako mu bubaka bwe mba nsanze mu comment section. Kakati njagala tusumulule. Wuliriza,
emirundi mingi nnyo ozzenga olaba abasajja nga bakola ebikolobero omuli okukuba tear gas omuli okukuba live bullets mu bannayuganda nga balowooza oba oliawo ebintu bino tebirabibwa, ebintu bino tebigenda wala, wabula ku mulundi guno balabika batandise okukitegeera nti ebintu ensi eraba. Robert Kyagulanyi Ssentamu wakugambidde nti the world is watching. Naye njagala mumanye oba bonna bubonero bwa butiitiizi, oba bonna bubonero bwa ki? Kino kyekiseera tetulina okulwana mu biseera eby'omu maaso tutu. Ayise kino kyekiseera. Kati ebimu ku bintu bwe bityo ebe bifaanana bwe bityo abasajja b'ebyokwerinda babadde nga babikola oba oliawo nga tebamanyi nti ensi eraba. Kati wenjogerera ebigambo bitandise okuba nga bibakyukira. Omukulu amanyiddwa nga General Kayindo Tafiire avuddengayo emirundi mingi nnyo n'avumirira era n'ategeeza abapoliisi nti bannange mulekerawo okukuba abantu. General Kayindo Tafiire bannayuganda beebuuza abyogera olw'okubeera nti atidde kigenda mu maaso. Kayindo Tafiire ebigambo bino abyogera olw'okubeera nti oba oliawo yalaba ekiyinza okuba nga kigenda kuddako, oba abyogera akimanyi nti singa embeera eba etabuse bannayuganda bayinza okumukwatirako oba bayinza okumuddiramuko. Ebigambo bya General Kayindo Tafiire bibadde bireka ab'ebyokwerinda nga nabo bennyini nga beebuuza omusajja ono lwaki akolera ate ku sayidi y'abantu. Simanyi oba yamanya nti ekitongole kya United Nations kiyinza okuyingira mu nsonga zino era obuzibu ne bujja. Kayindo Tafiire azze nga avumirira banne mu nsonga z'ebyokwerinda. Jjukira ye Minister owa Internal Affairs. Bano bonna ab'ebyokwerinda babeera wansi we. Nange abaana akagunde ab'ebyokwerinda mulekera okukwatira abantu bwereere. N'abagamba bwe poliisi mwabamagye bw'ogenda kukwata omuntu sooka omanye nti alina ki gye tuyita prima facie case alina omusango. Twakutemu amagi ate tumaze n'ewiki bbiri naye omusango teguliwo, wakwata waki? Bandikutte ggwe kubanga bakuwa okwerinda tebakuwa okutulugunya abantu. Bano banuupu oba banuupu ali mu mateeka. Nuupu twakkiriza nti ebibiina by'obufuzi biteeka okubaawo, oba twakkiriza ne tubiteeka mu constitution bawe betu yaabwe bagende mu lupu yaabwe genda okugamba abantu nti awanuupu tebamanyi kyebakola tebawaka bululu naye tobakwata bakubanga banuupu. Nuupu eri mu mateeka, DP eri mu mateeka, simanyi ekibateeka PPF kirawo simanyizi baleke leka buli muntu akoleke waliwo kino ekyasumanu asanuma muntu omu mu parliament James basaba bakoleke agende bwayagala ne jemaye naye towokola mugamba abantu abalonzi badange ono jema temulonda kubanga agenda kukola ki kuba jemera kujema agenda so nakomukwata bakubanga wanuupu bakubanga wanononono kubanga byonna ebibiina biri buki mu constitution twayikiriza tokagamba ti olukambwa ono wanuupu akugambye ti olukambwa ofulumye ng'olina obujozi mu maaso tomukuba bakubanga agamba olina obujozi genda nabo obujozi akwakanya agambe olaba agambe ofulumye nga sinabye ku maaso tomukuba wakubanga akugambye tonabye ku maaso genda nabye ku maaso kubanga kuyambe kyowona olowooza kituufu kyowona oweewaana nkola bulungi akulabudde nti ebyokola si bituufu kyusaako towala n'oyo akugambye nti empale ng'eyuse empale eyuse egenda ogisone naye kubuulibwa kubanga kugamba empale ekoze eki okudamye. General Kayindo Tafiire
alinga yali ategedde nti ekitongole ky'amawanga amagatte oba oliawo kijja kuyingira mu nsonga ez'eggwanga erya Uganda bw'atyo n'asalawo okubeerako byayogera nga bw'ogenda okuwulira ebigambo akyagenda maaso n'okuba nga abyogera ebigambo ebyo yabyogera ng'alinga ategedde nti ekitongole ky'amawanga amagatte oba oliawo kijja kuyingira mu nsonga zino ebizibu bijje. Kayindo Tafiire wenjogerera nga ye alinga agenda yeewanduukulula mu nsonga z'abasajja bano alinga agenda yeewanduukulula mu bizibu eziyinza okuba nga bibajjira oluvannyuma lw'okuba nti akaseera ke tugenzeemu akaseera kazibu nnyo ekitongole ky'amawanga amagatte nga kimaze okubeera nga kibiyingiramu wenjogerera nga abasajja batuula obufoofofo batuuza ya lukugunya oluvannyuma lw'okubeera nti obunkenke bweyongedde. Training zalabiddwako nga zikolebwa bundi munnayuganda yeebuuza batrayiningira ki bwe baba bakimanyi nti akalulu kali free and fair. Bannayuganda bangi bagenze bawambibwa, bannayuganda bangi bagenze bakubibwa mu ngeri y'okumenya amateeka era General Kayindo Tafiire bye bimu ku bintu byagenze ng'ayogerako. Wenjogerera Kayindo Tafiire yatuuka n'okwagala okulizayininga oba yatuuka n'okwagala okwogera ku bigambo eby'okulizayininga wabula nga sinnakuwa bigambo ebyo kansooke nkuwe we yalabulira omukulu amanyiddwa nga RPC yamulabula n'amutegeeza bannange saagala kulaba nga mukuba abantu kubanga ekijja mmwe temukimanyi. RPC saagala kulira abaserikale bo nga batulugunya abantu wano. Abapoliisi bakume baddembe si balunzi bante saagala kulira poliisi bakuba banongi okuprovoke okusomooza poliisi waliwo abantu batono omulimu gwabwe okusomooza ki okusomooza abaserikale babakube balyoke bakole amawulire n'abapoliisi temutulugunya abantu temubakwata bubi naye namwe abantu abamu abatono mulekera okusomooza poliisi bulyoke bukole amawulire. Baba NRM abakulembeze ba NRM namwe temufuuka bikereere mumanyi we mukoma. Buno obubbi obuli bw'embuzi obubbi NRM bugenda kubasuula kambabulire nyinza kubanga sikyali wano yakubanga ngenze kubanga emyaka kigenze yabimulukusa. General Katumba Wamala mu kulabula abantu bano yalinga ategedde ku kiki ekiyinza okugenda maaso n'okuba nga kiddako. Sinnakusomera kiwandiiko kya United Nations, sinnakusomera kiwandiiko ekikakasa nti abasajja wenjogerera bamaze okubeera nga bayingira mu bigambo bino, bamaze okuba nga bayingira mu nsonga. Omuduumizi w'ekitongole kya poliisi naye yennyini abaddeko byayogedde ng'alinga alabula ekintu ekyongera obusungu eri bannayuganda naddala abagoberera ensonga era abo abamalirivu okugenda mu maaso n'okuba nga balwanirira eddembe lyabwe. Omukulu amanyiddwa nga Major General Kayindo Tafiire nga sinnamuvaako. Kayindo Tafiire nga ye alinga ategedde nti gye bujjako ebitongole bino ba international community yandiyingira mu ggwanga erya Uganda yatuuka n'okwogera ebigambo ng'alinga ayagala okubeera nga alizayininga. Kayindo Tafiire yali atidde kiwuliriza. Events that have taken place in this country and I don't want countenance as minister responsible for internal affairs. I've made myself loud and clear that certain things that are happening are unacceptable. Because I was here during Amin's time. You know, I'll recount the dictum of this preacher in Germany during the Second World War. I forget his name. Anyway, God save his soul if at all he has any. He said, when they came for the socialists, I kept silent because I was not a socialist. Then they came for the gays. I kept quiet because I was not gay. Then they came for the trade unionists. I kept silent because I was not a trade unionist. Then they came for the Jews. I kept silent because I was not a Jew. When they came for me, there was nobody left to speak on my behalf. Ladies and gentlemen, don't commit the sin of silence. And those of us who are in authority must learn to hear.
In Kiswahili they say asiolewa na wazazi afundishwa na dunia. If you don't learn from your parents, you'll be taught by the world. Those of us in authority, if we don't know how to exercise authority judiciously and with caution and compassion, we shall be taught by the society we are leading. We lead. Well, some people want to rule. Me, I don't ascribe to that. We lead with the consent of the governed. Sometimes the governed. Bigambo bya Major General Kayindo Tafiire, omu ku basajja aba top oba high ranking military officer mu maje ag'eggwanga erya Uganda. Yavaayo n'ayogera ebigambo ng'alinga ategedde nti oba oliawo ebikolobera ebigenda maaso n'okubanga bikolebwa mu ggwanga erya Uganda biyinza okubanga bimutwaliramu, ate ng'akimanyi bulungi nnyo nti international community oba oliawo eyinza okuyingirako mu nsonga ez'eggwanga erya Uganda. Kakati nga bw'ogenda maaso n'okiwulira era nga bw'okitegedde obulungi ennyo nti ekitongole ekya United Nations kimaze okubanga kiyingira, wabula nga tekinnayingira biki ebigenze mu maaso n'okubaawo. Wuliriza bulungi nnyo gwatanaba kubanga subscribing akikole, atanaba kubanga sharinga video eno gisharinge, tubeere nga tutambula. Abasajja ab'ebyokwerinda babaddengako n'ebigambo bagenda maaso n'okubanga bakola ebimu ku bikolobero ebigambo okuba nti bireese abasajja ba United Nations bikyagenda maaso n'okubanga bikolebwa. Olunaku olwajjo Habibu Buwembo abangi gwe mumanyi nga Saabakunzi w'ekibiina ekya National Unity Platform amanyidwa nga Habibu Buwembo olunaku olwajjo yawambiddwa, kyokka nga teyawambiddwa yekka. Kwabaddeko foot soldiers babiri, omu yabadde amuvuze bamuyita Batabaale Ronald, era nga His Excellency yagenze ne ku mukutu gwe ensonga eno n'agiteekayo. Batabaale Ronald foot soldier ye yabadde avuze Saabakunzi w'ekibiina kya NUP, yabadde ayolekera mu bitundu by'e Masaka. Kwabaddeko omuwala amanyidwa nga Jose wa Bobby naye yawambiddwa, era ng'omuwala oyo bambi be bamu ku ba foot soldiers abadde baakavaayo ne bengejinga ne munne amanyidwa nga Shafik. Era Shafik bw'atyo yavuddeyo n'ajja n'annyonnyola ku details botya bwe baabawambye, kyokka nga bino bye bimu ku ebyo ebizze bireeta ekitongole ky'amawanga amagatte n'ebitongole ebirala mu kye tuyita international community nga bivaayo genda maaso n'okubeera nga bivumirira bino bikyagenda mu maaso. Olunaku olwajjo byagenze maaso n'okuba nga byapeninga bye byogezza General Kayindo Tafiire oba oli akutandika okwagala okwesamba oba okwesammula gavumenti ya mukama we oluvannyuma lw'okutegeera nti wabunkenke essaawa yonna bujja. Aganda bange Saabakunzi waffe wa National Unity Platform awambiddwa, abadde ne mukyala wange gwe bayita Jose wa Bobby wamu ne muganda waffe Batabaale Ronald abadde amuvuze badde mu motoka abantu basatu. Babawambye ku ssaawa nga 6 n'ekitundu. Obwedda tugezaako okuba amasimu nga tegayitamu. Babadde n'olugendo olujja e Masaka Kulaale mu Kimanya Kabonera eya muganda waffe Honorable Kutesa Patrick nga ye mugenyi omukulu. Naye oluvannyuma lw'okuva okuloditoolo babadde bakaseetukako sitepu ntono nnyo, waliwo kagalaji kali awo maaso we babasaliddeko. Abasajja badde mu drone nga teriko namba puleti, obwedda abajja abagoberera, era drone evuddemu abasajja 8 nga balina emmundu ne bazikokinga. Saabakunzi bamukubye bubi nnyo n'emmotoka ne bagikuba endabirwamu ya dereva ne bajasa n'emmira ne bazikuba ne babajjamu ne babateeka mu drone emmotoka yaabwe ne bagiteekamu omusirikale ne bavuga nga badda Kampala. Amaweetu akagafuna kati kuba obwedda tugezaako nnyo okunoonya, kuba obwedda nze nkoordinatinga nabo ng'essimu zaabwe tezikyayitamu ate ng'obwedda njogerezeganya nabo, kubanga nze mbadde natambudde dda kuba mmanye ennaku zino zakwebereramu mbadde siriiwo. Naye nsaba mutambuze message nakyemalira ebikolwa bino byokola nolowooza nti ogenda wamba abantu baffe obamalewo, tosobola wamba bannayuganda bonna, era tekigenda yimiriza kujjako. Era nsaba bannayuganda mwena mwongere kunyiiga, nsaba mwongere kunyiiga. Time weba etuuse mukole kye mulina okukola. Abanaabeerawo nange ne bwe naaba siriiwo mukole kye mulina okukola, tulabe nga tugoba ebikolwa bino ebyekiyekera mu nsi yaffe. Tambuza vidiyo. Akati oyo ye Shafiki yebba oba boyfriend w'omuwala amanyidwa nga Jose wa Bobby eyawambiddwa. Bamusanze ali ne Batabaale Ronald wamu ne Saabakunzi w'ekibiina kya NUP amanyidwa nga Habibu Buwembo. Abatamanyi Habibu Buwembo namubannyonnyolako. Omusajja ono bamufuula oba yafuuka Saabakunzi w'ekibiina ng'addira chairman Nyanzi mu bigere. Omusajja ono mu byafaayo bye naddala mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda gwamumanyi naawe abadde tamumanyi, wano weetaaga okuba ng'omumanya. Habibu Buwembo ali omu ku bannankyukakyuka abalwaniridde eddembe mu ggwanga erya Uganda okumalira ddala emyaka, era nga Habibu Buwembo ono y'omu ku bannabyabufuzi mu Uganda naddala ku ludda oluvuganya ensi yonna ekimanyi nti y'omu ku bannabyabufuzi abakyasinze
okusibibwa emirundi egikyasinze okubeera emingi. Habibu Buwembo y'omu ku basajja abazze bagugulana n'akubiriza Parliament amanyiddwa nga Speaker Anita Among era emirundi mingi nnyo Habibu Buwembo alabiddwako ng'akwatibwa n'aggalibwa emabega w'emitayimbwa ku nsonga ezitali zimu ezeekuusa ku z'ebyobufuzi. Habibu Buwembo ye ssaabakunzi w'ekibiina kya National Unity Platform era wetwogerera ali mabega wa mitayimbwa. Tewali amanyi kifo ki gye baabatutte era teweerabira nti ne mu kwekalakaasa okwali kuko okulumba Parliament bajenzi mu ggwanga erya Uganda we balumbira Parliament Habibu Buwembo ye yakulembera okwekalakaasa okwo era naye bw'atyo yakwatibwa n'asimbibwa mu maaso g'omulamuzi. Habibu Buwembo bw'atyo n'abanga baamuteekako emisango egyali emijweteke era finale yamala n'agenda maaso n'okuba nga avaayo. Kakati ku mulundi guno yawambiddwa. Olowooza kiki ekiyinza okuba nga kimuwambizza? Habibu Buwembo y'omu yalabibwako mu katambi akamu ng'abasajja bamukwata okumujja ku ofiisi ye esangibwa wali e Nalukolongo ku Ngoma. Habibu Buwembo yali attunka n'omukyala akubiriza Parliament Anita Among ayina ebigambo bye yamugamba awo. Habibu Buwembo ne gumufuukira omusango ku ssaga y'amabaati. Habibu Buwembo yategeeza Anita Among nti oli mubbi wabba amabaati g'abantu b'e Karamojja ate nga mu bitundu byeyo biriraanye ebitundu by'okiikirira. Anita Among n'anyiiga n'ayungula abawanvu n'abampi ne bakwata Habibu Buwembo era ensonga zaggwera mu kooti n'etuuka okusala ne bagamba nti Anita Among aliyirire Habibu Buwembo era ku lunaku olwo ekifaananyi ekyo kyolaba Habibu Buwembo yali agenze ku High Court, yali agenze kwekubira nduulu kubanja ssente ezaali zimugambiddwa nti Anita Among alina okuzimuliyirira. Kakati mu kwekalakasa kwa Parliament lwezo ezimu ku nkwata z'abadde akyasembyeyo ogenda maaso n'okuba nga akwatibwa. Bye bimu ku bikolobero ebigenda maaso n'okuba nga byapeninga era ebireetedde ekitongole ky'amawanga amagatte okubeera nga kiyingira mu ggwanga erya Uganda. Ekitongole kino ogenda kuba nga owulira bino byonna nga bikyagenda mu maaso nga sirina kusomera kiwandiiko, tukyatambula mu bitundu ebyeyibanda eyo mu Western Uganda ngera okufaananako n'ebitundu ebirala bw'obanga obadde otugoberera bino oyinza okuba nga wabirabyeko. Simon Byabakama gye buvuddeko yalabiddwako ng'akulira akakiiko k'ebyokulonda ng'aweerezza oba ng'asiibudde ebikozesebwa mu kulonda polling materials oba voting materials ezigenda okukozesebwa nga batandise bidispatchinga nga bw'olabaawo mu kifaananyi nga babiweereza ku bitundu ebyenjawulo gye bigenda okukozesebwa. Simon Byabakama nga yakamala bidispatchinga era nga mu bitundu ebimu twategeddeko nti byabadde already bimaze okubeera nga bituuka ebikozesebwa mu kulonda byenjogerako. Ebbokisi ezabadde ensiiringe era ezabadde nnyingi ennyo zalabiddwako nga zituuka mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Wuliriza bulungi nnyo ekitongole ky'amawanga amagatte oba oliawo zezimu ku nsonga lwaki kisazeewo kiyingire mu nsonga ez'eggwanga erya Uganda. Obumu ku bubokisi obwalabiddwako nga bugenda mu maaso n'okutwala ebikozesebwa mu kulonda bwabadde bwe butyo era nga buliko siiru eraga nti y'akakiiko ka byakulonda era siiru eyo ng'esirinze obubokisi obwo teri muntu yabadde ateekeddwa kulaba biri mu bubokisi obwo paka nga bumaze okubeera nga butuuka ku lunaku lwe bugenda okuba nga bukozesebwa. Kakati mu bitundu ebyeyibanda jjukira eyibanda gye bakwatira Ampe Lawrence oli omuvubuka owa prisons eyagenda maaso n'okuba nga awambibwa. Njagala okutegeeza gwa mpuliriza mu bitundu by'eyibanda waliwo ekyabaddeyo kyenjagala olabe. Waliwo abakungu okuva mu kakiiko k'ebyokulonda abakwatiddwa bantu ba bulijjo nno be baabeekwatidde nga babavunaana okgenda mu maaso n'okubeera nga baasumuludde obubokisi. Waliwo akabokisi akamu akalabiddwako nga tekasumuluddwa busumululwa wabula nga kagambibwa okuba nti waliwo ne bye baayongeddemu oba oliawo bye baggyeemu. Bino byonna ebikolobero bigenda mu maaso nga Simon Byabakama ne ttiimu ye bakukakasa nti akalulu kali free and fair nti era tova ku polling station. Kyokka akugamba nti tova ku polling station njagala owuliriza abantu kye baaguddeko. Omusajja oba omukazi yasumuludde akabokisi ekintu ekitakkirizibwa ne wabaawo ebyongerwako oba ne wabaawo ebitoolebwako mu kabokisi ako ne bateekako siiru etafaanagana n'eri. Bannayuganda ne bagamba kakati nno bino byadde mu Western Uganda ne bagamba bino tetugenda kubikkiriza era ekiddako oba oliawo bayinza obutakyagala. Wulira. The sub-county parish is Kashozi. The polling station is 003 Kashozi Trading Center, Katehe. The broken seal is the sub-county parish is Kashozi. The polling station is 003 Kashozi Trading Center, Katehe. The broken seal is EC20 196 79 and the intact seal, the broken one is 20 19 679 and the intact seal broken is what? Jesus.
It is EC 2019679. The intact seal is here. It is EC 2019680. We are replacing the broken one with the one from the tamper-proof envelope, which is EC 1444597. The replacement is 144,597. Ebyo byabadde mu bitundu by'Eyibanda. Omukazi yakwatiddwa nga akabokisi oba ebokisi eyabaddemu ebikozesebwa mu kulonda nga bokisi nsumulule era nga siiru eteekeddwako si ye siiru eyajjiddeko. Kakati wano abantu ne beebuuza tusigale ku polling station oba wetumala okulonda tudde ewaka nga Simon Byabakama n'aba NRM abalala bonna bwe bagenda maaso n'okubanga bategeeza nti bwe mumala okulonda mudde ewaka. Ebintu ng'ebyo bye bimu kuleetera oba ebigambisa bannayuganda nti bagenda kusigala ku polling station okugenda maaso n'okubanga babiziyiza era nga bakuuma akalulu kaabwe mu ngeri bo gye bakkiriza nti ye kateekeddwa okugenda maaso n'okubeera nga kakuumibwa. Kakati Simon Byabakama ebyokunnyonnyola simanyi oba agenda kubinnyonnyola atya era agenda kubinnyonnyola ddi kubanga bannayuganda bo baagudde ku mukyala akakiiko k'ebyokulonda ebintu bye kaweerezza nga bokisi nsumulule, ekintu ekikyasindisa ebibuuzo ebingi ennyo. Abantu beebuuza bokisi yabadde nsumulule baayongeddemu ki era baatoddemu ki? Byabadde mu bitundu ebya Ibanda mu Western Uganda. Kakati onaawulira bino byonna nga bigenda mu maaso. Simanyi oba kuno kunaaba kutya oba kiki ekinaaba kigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Ku lunaku lwe lumu nga bamaze okukwata oyo, waliwo ate omukungu eyalabiddwako ng'ayambibwako omu ku bakuumi bwe era nga yambadde ebyambalo bya bbulaaka. Kano nako ngenda kakulaga nga yalabiddwako ng'abankinga ssente ku sipiidi ey'ekika ekya waggulu. Ssente ezo ng'aziteeka mu banka, ndowooza mu katambi oyinza okuwulira erinnya simanyi, linnya lya banka sirijjukira, naye nga ssente ezo ziraga zijjibwa mu bokisi eriko logo ez'ekibiina kya NRM. Teri yategedde ssente zino zabadde zaaki, lwaki babadde bazibankinga, yate eyabadde azibankinga yabadde ayambibwako, yalabiddwa ng'ayambibwako omusirikale nga yambadde ebyambalo bya bbulaaka. Ekigendererwa ne kirema bannayuganda ogenda maaso n'okutegeera kuno kwandibanga kutya oba oliawo nga batidde kiki ekiyinza okuba nga kiddako n'ebirala. Kalabe nzije tweyongereyo kubakanga. Ng'ebokisi eriko logo eza NRM nga bajjamu ebisawo n'ebisawo ebya ssente nga bagenda mu maaso n'okubeera nga babibankinga. Era ebyo byabaddewo mu kalulu Byabakama kagamba akali free and fair. Ebikolobero bingi nnyo oba oliawo ebigambibwa okuba nti bireese ekitongole ky'amawanga amagatte kibeere nga kiyingira mu nsonga zino. Kakati wuliriza emirundi mingi nnyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu azze nga akugamba nti bw'omala okulonda tova ku polling station. Bino byonna abadde ng'abyogera ng'ategeeza Jeno Yoweri Kaguta Museveni nti nga naawe bwe wakulembera eggwanga nga wali tomanyiddwa na wa gy'ovudde n'ebigambo ebirala nga bw'ozze ng'obiwulira. Mesegi egambibwa okuba nti ezze etambula nnyo era ezze etuuka nnyo naddala ku bakulu ababadde bagwanidde okubeera ng'era bagifuna. Wenjogerera ebigambo bino bikyagenda maaso n'okutambulira mu mitwe egy'abasajja bakulu. Bobi Wine ebigambo byazze ng'ayogera bye bimu ku bitandise okwesigamizibwako abakulu bano abagezaako okugamba nti bagenda ugambye nkuleetedde akatambi ng'Abaasi byakagaba akola okutiisatiisa bannayuganda kwe beebuuza lwaki bajugumira, lwaki bali mu kutiisatiisa n'ebigambo ebifaanana bwe bityo, wabula nga ye His Excellency akyagenda maaso n'okulabula. Tusirikirireko abakadde tebawulira nnyo, njagala awulire nga tewali awoggana. Jeno Museveni kimanyi toyagalira ddala kulira amaloboozi g'abantu naddala abantu abato, naye waakiri wandiwuliriza munywanyi wo gwe mwazirwana Jeno Kayinda otafiire. Njagala omanye ssebo Uganda eno yaliwo nga tonnajja,
Era Uganda egenda kubeerawo emyaka mingi nga wagenda nga bwe n'abantu. Tetuli bantu babi tukusiga bukyayi. Kamera wano media. Nenjagala okutegeeza nti garantiyo esinga olw'erinnya lyo, olw'ebyokwerinda byo, olwa security yo, n'olw'ebyobugagga gwe ne banna bye mukoze mu myaka 40. Garantiyo Uganda n'ekyuka mu mirembe ng'eyita mu kalulu, Abannayuganda tebaluze mu mazima g'obwenkanya. Omukisa ogwo weguli abali wano tetuli bantu bakukolera ggwanga newankubadde ebikolobero bingi nnyo mwe ne banno bimutu. Kati ebyo ebigambo nga bikyagenda mu maaso kuba biwanvu, njagadde nkuweekaako nga bwe tukyagenda mu maaso n'okweyongerayo n'ensonga endala kuba bingi byenjagala okuba nga nkuwa mu ggulire lino lyenkuleetedde era by'otayina kuba ng'osubwa naddala gw'amaze okubeera ng'osubscribinga nga bulijjo. Nyongera okutegeeza atannatwegattaka atannasubscribinga kikole oleme kumiisinga nsonga yonna kubanga tukyakusombera nga bwe tugafuna bwe tugakutuusaako naddala nga gakwata ku nsonga ez'enkyukakyuka. Nkugambye bino n'ebirala by'ogenda okuwulira bireetedde ekitongole ky'amawanga amagatte okuyingira mu nsonga z'eggwanga erya Uganda nga bwogendo kiwulira kubanga gwe gwenkireetedde gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu emirundi mingi nnyo azzenga abulira bannayuganda nti temubaako na kutya. Oliriza nno bulungi bino ebigambo boolyawo abakulu bye batandise okwekwekamu okuteekawo embeera ey'okutiisatiisa bannayuganda. Abagambye nti temubeera na kutya, abasajja b'ebyokwerinda batono nnyo ne bwe banaaba bakoze ebikolwa eby'okubba akalulu oba okwerangirira oba kola ekintu ekirala kyonna gwe kyokkiriza nti kimenya mateeka, ekyamazima mulabire ku mawanga amalala nga bwazza kugamba era nga bwozzenga obiwulira. Ebigambo binazza abyogerera abakulu mu byokwerinda ne bagenda mu maaso n'okuba nga babyenyigirako nnyo okulaba nga bakola okutiisatiisa. Wulira. Poliisi eyina abasirikale 40,000 omwo mwe muli abakadde, mwe muli n'abalwadde. Bali 40,000 naye Uganda yonna eyina ebyalo 70,000. So tebagezaako ne babatiisatiisa. Temukola fujjo, mukuuma amateeka naye mubeere nga mukuŋŋaanye. Abakolako effujjo mumuteeke ku kamera kubanga nabo bakimanyi. Abo bamanyi amateeka bakimanyi nti etteeka ly'eddembe ly'obuntu gwe kennyini akoze ku muntu ekikolobero ojja kisasulira. Ate bamanyi akaseera ako kajja. Tobolaba basindikayo bo tebeetuukirayo, tobolaba beebika feesi, tobolaba babika amanya gaabwe kubanga bamanyi akaseera kaweddeyo, bamanyi nti obudde bugenda kukyuka, bamanyi nti bugayegaye. Kati ebigambo ng'ebyo n'ebirala by'ozzenga owulira abasajja b'ebyokwerinda bagamba nti kino kikolwa kya kukuma mu bantu muliro era nabo ne bagenda mu maaso n'okubeera nga abantu bakubwa, abantu babakolako ebikolobero byonna nga bozzenga obiraba ebireese ekitongole ky'amawanga amagatte okutandika okuyingira n'okwekenneenya ensonga z'eggwanga erya Uganda. Era bwe twogerera obunkenke bulabika nga bweyongedde mu bakulu abaddukanya eggwanga lya Uganda nga twolekera akalulu ka 2026 era nga wasigadde ennaku mbale okubeera nga kano tukatuukamu kakati onaawulira wasigadde ennaku nga 4. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okugamba nti abasirikale batono nnyo, kino ekigambo kigambibwa okuba nti kitadde abakulu ku bunkenke era bangi balabiddwako nga bawera nkolokooto nga batiisatiisa nga bagezaako okulaga nti ebigambo ebyo byali bikuma mu bantu muliro. Wulira. To overwhelm police, you even mentioned the numbers of police and UPDF combined. I don't know whether people hear these things or they think we are stupid, we don't really monitor this. And you say they are 50, when you add 50, we are 47 million Ugandans, overwhelm them, bring a Tanzania here, and you expect us to enter our cars, go to our barracks, cover ourselves. Excuse me. That cannot happen here. And I can assure you, we will use all the possible means, all the possible force within the law to stop it. That's number one. Number two, like I have told you, we are stakeholders in this country. What happens that is bad affects us. I have told you, bad images will stop the tourists to come here. The dollar will not come. The GDP will be low. My salary will be low.
any sensible person must connect these things. So nobody benefits from what is happening. But if you have a duty like we have, if you sign to join the force like I did, you have a duty beyond the rest of the people listening and telling me to be logical. My mandate is different. Right. I have the entire country, everybody, NUP, NRM, those who are educated, those who are not educated, to protect. So we cannot allow a few section of the people to make the country lawless. Right. Ebigambo ebyo n'ebirala bingi nnyo byogenda okuwulira abasajja bano oluvannyuma lw'okwewera nkolokooto bingi babaddenga babikola, bingi babaddenga babituusa ku bannayuganda. Wabula bwe twogerera ekitongole ky'amawanga amagatte kirabika kitandise okubiyingiramu, kubanga ebigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu biwulikisenga emirundi gyonna ng'ebigambo ebyo tebimenya mateeka, ebigambo ebyo tebirina nsonga yonna gye bigenda mu maaso n'okubanga oba bulabe bwonna bwe bagenda mu maaso n'okubeera nga babutuusa ku bannansi mu ggwanga erya Uganda. Kyokka bo ebigambo bye boogera oba n'obukambwe bwe baanukuza, ebigambo bino biraga nti bano abakulu balabika bandibanga balina kye beetegekera, era y'ensonga lwaki ekitongole ky'amawanga amagatte kitandise okuvumirira ebyo ebyakalabwako ebigenze mu maaso n'okubanga bikolebwa gye buvuddeko. Aduumira ekitongole kya Uganda Police amanyiddwa nga Abaasi Byakagaba aliko ebigambo bye yayogedde, ebigambo bino ng'alinga awera nkolokooto, ng'alinga eyeewerera bannayuganda mu ngeri etaategerekese. Sooka obiwulire then nkutwale ku nsonga lwaki ekitongole ky'amawanga amagatte kyayingidde eggwanga erya Uganda. Omukulu amanyiddwa nga Abaasi Byakagaba azzenga ayogera ebigambo bingi nnyo, azzenga awulikika ku mikolo mingi nnyo oba ku meeting nyingi nnyo nga mu kifo ky'okusaavinga bannayuganda, kubanga ono omukulu wa poliisi ayina keeping a law and order. Wabula awuliddwako emirundi mingi ng'ate bannayuganda balina okukuuma oba oliawo ng'ate beyeewerera. Kakati njagala owulirize mu bigambo ye yennyini Abaasi Byakagaba bye yayogedde, ebigambibwa okuba ti bannayuganda byabatanudde era nga byandireeta obunkenke. Biwulirize nzije nkwongereyo. But on our part, we will not take anything lightly. That's why we are preparing. When you offer us to use our mouth to talk, we shall talk. But those who will represent different scenarios, we shall also respond, but in the spirit of protecting the Ugandans. Like these issues of, you see, you belong to so and so, I want to assure Ugandans, we are going to protect the Ugandans against those bad intentioned people. I think this one, we don't need, there is no negotiation about it. My only strength is I have the will and strength of the people. We have incidents already, like I think in, not Matete, Rubaga. Some people beginning to beat others because they are in different attires. This we are not going to tolerate. This one, the law will take its course. And that one, really, I need to make this statement so that our people know. Then our people should not panic. Nobody has the power to make someone change what he or she wants to do. That should I move away like the brother of the chairperson? We are going to protect these people. We are going to protect all Ugandans. Mark my words, because we are committed. And if you also realize, I think the situation has changed. I think you can bear witness to me. And we are going to increase. The only thing is, let our people not get scared. Instead, our people should get strengthened, because we are giving them the environment to be able to do what they want to do. I want to stand on my words, and we are very committed and serious about this. Those who will bring games in this business, please, there are no games in this situation. That's why I'm assuring the Ugandans that we are going to give you the adequate security that you require so that this exercise can take place, and we are committed to that. I thought I should start with that. Even these media outbursts, we are not in games.
That's why I think it is also a problem for someone even to begin asking, who is the IGP? It's very clear, passed by Parliament. Now another one tells you, IGP, do you have to take it? The only thing is to help us to get him. And then when we take him to, because we don't keep him by ourselves, we take him to our lords and worships. And we shall continue to do that. And because you see, it's always good for owned is for arm, for wound is for arm. Now that is the message to the bad intention. The good intention to people, we shall smile as much as we can. Those smiles, please expect them. I just want to comment about what the bishop experienced. Maybe it's a matter of adjusting, but don't call it fear. Part of it is what we have decided to do because of part of it of what is happening. You don't now keep the door open and expect, because supposing these people are very serious. You see, the environment is created by both of us. And that's why I said I was very happy that we have this. And therefore, we are going back smiling, and we must continue smiling. But your other assets are not going to be put in abeyance. They will work if they are invited to. I think this I must give it clear. Legally, this message needs to be taken very seriously. Because you gave us this responsibility. And we must protect this process. We must protect the people who are involved in this process. That's the bottom line. Games, please. Those who are thinking of games in this period, that's my message. Ati genda mu comment section ombuulire abasi byakagaba yabadde yeewerera ani era byayogerako ani yabyogera okusinzira ku ye nga bw'owulidde agamba mu katambi ako mukoto gwa Red Zone TV. Webale kubanga okyagoberera najjo osinzira okubanga gy'otulabira atanaba kubanga osubscribinga kikoli tubeere nga tutambula ffenna abasi byakagaba awulirwa ng'alinga eyeewera ye n'abakulu baali nabo mu kitongole eky'ebyokwerinda ekya poliisi bawulikika nga abeewera olowooza beewerera ani era olowooza lwaki ekitongole ky'amawanga amagatte oba oliawo kisazeewo kiyingire mu nsonga z'eggwanga erya Uganda nga bwe tuzze nga tuwulira ekitongole ky'amawanga amagatte nga kiyingira mu nsonga z'amawanga amalala kakati ne mu ggwanga erya Uganda bwe kityo tutandise okuba nga tuwulira amaloboozi nga gava mu kitongole kino ekya United Nations era ng'ekitongole kino kyavuddeyo ne kikola okulabula ne kiwufulumya ekiwandiiko kyenjagala ogende mu maaso n'okubeera ng'omanya nga sinnakuwa kiwandiiko sooka owulira akatambi kano. Akakiiko k'ekibiina ky'amawanga amagatte akataatira eddembe ly'obuntu kafulumizza ekiwandiiko nga kalaga obwennyamivu olw'ebikolwa eby'obutabanguko ko n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu ebyefuza eggwanga Uganda kyokka ng'okulonda kusemberedde. Malta Hulatado ayogerera ofiisi y'akakiiko kano ak'eddembe ly'obuntu agambye nti ebikolwa eby'okutiisatiisa abavuganya gavumenti bannamawulire n'abalala bisukkiridde nga kale kino singa tekikendeezebwa kiyinza okukosa obwenkanya obwandisuubiddwa mu kulonda kuno. Next week's elections in Uganda will take place in an environment marked by widespread repression and intimidation against the political opposition, human rights defenders, journalists and those with dissenting voices. Bano era bennyamivu nnyo olwa gavumenti okukuumira Dr. Kanokiza Besigye mu nkomyo ebbanga eggwanvu nga tebamuwadde kweyimirirwa kwonna nga kwogasse n'abalwanizi b'eddembe ly'obuntu nga Sarah Birete naye mu kaseera kano ali mu nkomyo. Ugandan authorities have arrested and detained opposition leaders and activists, raided the premises of political opposition parties and confiscated their property. All those responsible for election-related human rights violations, including unresolved violations from the 2021 elections, must be held to account through fair proceedings following effective, thorough and impartial investigations. Ekyabannamagye okwenyigira mu byokulonda nayo ebadde ensonga nkulu ebaleetedde okwennyamira nga bagamba nti bano basusse okwenyigira mu kweyambisa emmundu okuwamba n'okukuba abantu
nga mpawa nnyonnyola. The security forces, including police, the military, and the Joint Anti-Terrorist Task Force, have unlawfully used firearms and live ammunition to disperse peaceful assemblies and to carry out arbitrary arrests and prolonged pre-trial detentions, particularly targeting the opposition. After using unmarked vans, commonly known as drones, to abduct opposition parties' members and supporters and hold them in incommunicado detention at unauthorized sites known as safe houses. Okusinga bano basabye gavumenti okukwata obulungi abantu abeekalakaasa mu mirembe kitangire okuyiwa omusaayi okuyinza okubaawo mu kulonda kuno. Mabunkenke ne bweyongera ekitongole ky'amawanga amagatte nga kimaze okuyingira mu nsonga ez'eggwanga erya Uganda kakati wuliriza. Wetwogerera ng'ekitongole eky'amawanga amagatte kimanyiddwa nga United Nations wakati ng'eggwanga lisigazze ennaku kumpi nga 4 tubeere nga tulonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda wuliriza. Ekitongole kino kifulumizza ekiwandiiko okwawukanako oba okufaanaganako n'akatambi ako k'owulidde. Ekiwandiiko kino njagala tukiyiteeyitemu era gw'ogende mu comment section ombuulire ekiwandiiko kino kiri relevant kyenkana ki naddala nga wasigadde ennaku mbale tubeere nga tugenda mu maaso mu kulonda. Wuliriza, mu kiwandiiko kino kifulumidde ku mukutu ogumanyiddwa nga The East Light Voice. Omukutu guno egimu ku egyo egivaayo ne girwandiika ensonga naddala okuviira ddala eri butereevu mu kitongole ky'amawanga amagatte gye kituula. Bavuddeyo ne bavumirira ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga twolekera akalulu aka 2026. Ekitongole ky'amawanga amagatte kivumiridde ebikolobero ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Mu bikolobero ebyo bye kivumiridde mwe muli okukuba bannamawulire akatambi nakakulaze, mwe muli okutulugunya ab'oludda oluvuganya akatambi nakakulaze, n'ebigambo by'owulidde mu bakulu mu kitongole kya poliisi nga bagenda maaso n'okwewera newankubadde nga akalulu bo batugamba nti kali free and fair. Wabula ng'ebigambo byabwe byawukana n'ebyo bye tulaba kakati wenjogerera ekitongole ky'amawanga amagatte The United Nations kimaze okuba nga kibiyingiramu. Wulira mu kiwandiiko nga bagamba batya: UN raises alarm over violence, escalating repression ahead of Uganda's January elections. Ekitongole ky'amawanga amagatte kimaze okuba nga kitemya ku nsi yonna nga kitegeeza nti waliwo obuzibu, waliwo obunkenke, waliwo okutulugunya, waliwo ekitta abantu ekitandise okugenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Bakuba bannamawulire, batulugunya aba opposition, batadde embeera y'obunkenke mu bannayuganda kyokka nga akalulu kateekeddwa kubeera free and fair. Wulira mu kiwandiiko kino ng'oli ku mukutu gwa Red Zone TV bagambye batya: wano wenjagala osimba essira era wenjagala owulirize ennyo naddala gwagenda maaso n'okubeera ng'owuliriza. Njagala tuyiteeyite mu kiwandiiko kino ekireetedde abakulu mu buyinza bw'eggwanga erya Uganda okubeera ku bunkenke nga ne wenjogerera tebakyasobola oba olyawo kubaako na bigambo bye boogera oluvannyuma lw'ekitongole kino okubeera nga kibiyingiddemu nga bwe tuzize nga tubiwulira mu mawanga amalala kakati biri mu ggwanga erya Uganda ekitongole ky'amawanga amagatte kibiyingiddemu. Wulira, The United Nations has warned that Uganda's January 15th elections are unfolding amid The United Nations has warned, the UN has warned that Uganda's January 15th elections are unfolding amid escalating repression, intimidation and violence. Ekitongole ky'amawanga amagatte kirabudde ensi yonna nti mu ggwanga erya Uganda nga boolekera akalulu ka 2026 nakusoma mwezi nga 15 mwezi gwa January waliwo ebigenda maaso ebitali birungi era ebitabeka bulungi nga mu ebyo mwe muli okutulugunya abantu, mwe muli okukuba ab'oludda oluvuganya, mwe muli okuwamba oba olyawo n'okubuzaawo abo abacriticizing government. The United Nations has warned that Uganda's January 15th elections are unfolding amid escalating repression, intimidation and violence. Ulira, according to a report from the UN Office of the High Commissioner for Human Rights, OHCHR, opposition leaders, activists, and journalists have faced arbitrary arrests, raids, and a prolonged detention. Jukira wenjogerera abantu nga Eddie Mutwe, abantu nga ba Akireo Kivumbi, amyuka omwogezi w'ekibiina kya NUP Alex Waister Mufumbiro bali mabega wa mitayimbwa n'abalala bangi nnyo abazze bateekebwako emisango egiriyo oba olyawo n'emisango egitaliyo. Kati ekitongole ky'amawanga amagatte ze zimu ku nsonga zekitadde mu kiwandiiko nga bagamba nti bino ebigenda mu maaso bannayuganda mubeereeyo nga mukimanyi nti bino tubiraba era tumanyi ekigenda mu maaso oba olyawo n'ekyokukola tuyinza okuba nga tukimanyi. Wuliriza bulungi nnyo mu statement eno. According to a report from the UN Office of the High Commissioner for Human Rights, opposition leaders, activists, and journalists have faced arbitrary arrests, raids, and prolonged detention. Okusinziira ku report evudde mu office
eyakulira ekitongole ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku nsonga z'eddembe ly'obuntu agamba oba lipooti egamba nti ab'oludda oluvuganya abalwanizi b'eddembe ba activists bannamawulire bagenze maaso n'okufeesinga embeera enzibu, bagenze maaso n'okubeera nga bakwatibwa, bakubibwa, abamu ne batwalibwa n'emabega w'emitayimbwa ku nsonga ezitannaba kubeera nga zigenda maaso n'okuba nga zitegeerekeka. Security forces including the police, military and the Joint Anti-Terrorism Task Force, JAT, have reportedly used both lethal and non-lethal forces. Dispersed peaceful assemblies and the opposition supporters have been abducted in unmarked vehicles. Uliriza nno obunkenke bweyongedde dda abakulu wenjogerera nga balabika bali mu kutya oluvannyuma lwa bino statement emaze ebbanga ng'erindiddwa naddala bannayuganda nga beebuuza ddala international community yatusuulira ddala temanyi bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Abasajja bakugambye ebigenda mu maaso babimanyi era bye ndi mu kusomera okusinziira ku kiwandiiko ekifulumidde ku mukutu ogwo gwennyininyini gwe nkugambye. Wulira bwe bagambye nti ebitongole by'okwerinda omuli ekitongole kya police, omuli ekitongole kya military n'ekitongole kya JAT oba Joint Anti-Terrorism Task Force bikozesezza amaanyi amangi ennyo ag'ebika ebyenjawulo lethal and non-lethal force okudispersinga enkuŋŋaana z'abeesimbyewo. Ate nga tulaba baba badispersinga nkuŋŋaana eza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kumpi zokka. Bwe baba bakwata abawagizi ba kibiina kya NUP bokka. Bwe baba basiba oba nga babuzaawo ba foot soldiers ab'ekibiina kya NUP bokka. Olukuŋŋaana olw'ekitongole ky'amawanga amagatte wakati nga lugenda mu maaso abakulu ne banja ensonga nga zino wenjogerera zitadde obunkenke ku bakulu era wenjogerera ebigambo tebisigadde kyekimu nga nange wenjagala lugenda mu maaso n'okubeera nga nkutegeeza kakati wulira ensonga zimaze okuba nga zitabuka abakulu wenjogerera obunkenke bweyongedde. Wulira mu kiwandiiko. Speaking on the report, United Nations Human Rights spokesperson Martha Hurtado said next week's election in Uganda will take place in an environment marked by widespread repression and intimidation against the political opposition, human rights defenders, journalists, and those with dissenting views. Bwe yabadde ayogera ku lipooti ey'ekitongole ky'amawanga amagatte eyafulumye nga bwe nkugambye, omukyala amanyiddwa nga Martha Hurtado yategeezezza ono nga ye mwogezi w'ekitongole ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku nsonga ez'eddembe ly'obuntu, UN Human Rights spokesperson amanyiddwa nga Martha Hurtado yavuddeyo n'ategeeza nti wiiki ejja tugenda mu kalulu k'eggwanga erya Uganda wabula mukitegeere mu abakungu bentuula nabo mu kitongole kino ekya United Nations ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu mukitegeere bulungi nnyo nti mu ggwanga eri wadde akalulu kagenda maaso n'okuba nga kategekebwa tukimanyi bulungi nnyo nti eyo ye environment oba eggwanga erya Uganda we wakyasinze okubeera obutujju nga bukolebwa ku bantu ba bulijjo, ye wakyasinze okubeera okutulugunya, okuwamba n'okusiba ab'oludda oluvuganya, abalwanizi b'eddembe, bannamawulire n'abantu abalala bonna abayina ebirowoozo oboolyawo ebyawukana ku bya General Yoweri Kaguta Museveni, mutabani we n'abakungu abalala bali mu kibiina ekifuga eggwanga ekya NRM. Hurtado noted that opposition parties, particularly the National Unity Platform, have been disproportionately affected. Omukyalo ono yayongedde ogenda maaso n'okutegeeza ng'agamba nti ebibiina by'ebyobufuzi naddala ekibiina ekya National Unity Platform n'omukulembeze waakyo n'abawagizi baakyo ne bammemba mu kyo be bakyasinze ogenda maaso n'okubeera nga batulugunyizibwa, be bakyasinze ogenda maaso n'okubeera nga bawambibwa, be bakyasinze ogenda maaso n'okubeera nga basibwa. Mu statement yagambye bw'ati Ugandan authorities have arrested and detained the opposition leaders and activists, raided the premises of political opposition parties and confiscated their property. They have also suspended radio stations, arrested bloggers, and tightened the control over NGOs. Omukazi yagambye statement eno kanjikuddiremu. Uganda authorities have arrested and detained the opposition leaders and activists, raided their premises of political opposition parties, and confiscated their properties. They have also suspended radio stations, arrested bloggers, and tightened the control over NGOs. Wenjogereranga ebintu abasajja bibatuddemu obunkenke bweyongedde omukyala ensonga yaziripootinze mu kitongole ky'amawanga amagatte ne bagamba ebigenda mu maaso Uganda bitukwatako oba tumanyi oba tetumanyi oba tuwagala oba tetuwagala. Wuliriza, agamba nti ab'obuyinza mu ggwanga erya Uganda tutegeddeko era tukimanyi bulungi nnyo okusinziira ku information gye tuyina nti bakutte, bawambye, babuzizzaawo era batulugunyizza nnyo ab'oludda oluvuganya naddala abali mu kibiina kya NUP. Basazeeko ekitebe eky'ekibiina kya National Unity Platform era oluvannyuma lw'okukisalako bawambye ebimu ku bikozesebwa mu kitebe kino.
emirundi mingi nnyo tubalabye nga bagezaako okutiisatiisa oba oliawo n'okuggala ezimu ku radio stations ezigezaako okwogera ebintu ebigenda mu maaso ng'ate bituufu. Tulabye emirundi mingi nnyo nga ba bloggers abamu baguliddwa, abagaanye okugulibwa bakwatiddwa ekintu ekimenya amateeka. Kigambibwa okuba nti batadde security eri tight ku bitongole ebya nakyewa oba NGOs, non-government organizations, kubanga bingi birabiddwako nga bivumirira ebigenda mu maaso okutulugunya abantu mu ggwanga erya Uganda. Bwe twogera ku bitongole ebyo, omukyala amanyiddwa nga Sarah Birete yakyasembyeyo okufeesinga embeera eno. Jjukira yasibwa oluvannyuma lw'ebigambo bye nnakuwaako, era gwe azaagoberera kakasanga ebigambo ebyo obimanyi bulungi nnyo. Wuliriza. Roadblocks, raids and forced dispersals have prevented opposition gatherings. Bagamba roadblocks, raids and forced dispersals have prevented opposition gatherings, while government has imposed bans on live broadcasting of what it terms riots and unlawful processions. Kino kituzaayo ku bigambo eby'omwami akulira ekitongole ekya UCC amanyiddwa ng'omukulu Nnyombi Tembo. Yavuddeyo n'ategeeza nti baweze teriiyo mukutu gwonna oba TV nga Red Zone TV oba omukutu ogwa social media ogukkirizibwa okustreaminga live ebinaba bigenda mu maaso mu kalulu. Tewaliyo omukutu gwonna gugenda kukkirizibwa okubeerawo nga guteeka ku mpewo abanaba beekalakaasa wadde bo bakiyise riots. Naye ng'ate riots kyanjawulo ne demonstrations oba protests. Kakati bano bakiyise riots oba unlawful processions, nti tebakkiriza oba baweze omukutu gwonna ogunaagenda mu maaso n'okubeera nga streaming ebintu ebyo live. Bagamba bo si beetegefu kugenda mu maaso nabbiwulira ekitongole ky'amawanga amagatte kigenda mu maaso n'okulondoola ensonga eno, era bagamba tebasobola kugiraba bulabi babeere nga bagirekaawo. Wuliriza. High profile opposition figures high profile opposition figures remain in detention. Abamu ku boludde oluvuganya figures ennene oba ab'amaanyi abali prominent abamanyiddwa ennyo wenjogerera nga bangi bakyali mabega wa mitayimbwa. Leading opposition figure Kizza Besigye has been held on treason charges. Leading opposition figure Kizza Besigye has been held on treason charges since being abducted in Kenya in November 2024, and his associate Obedi Lutale has reportedly been denied bail. Nti mwabo benkugambye abakyagenda maaso n'okubanga bali mabega wa mitayimbwa olw'okuwakanya gavumenti eriko mbo Dr. Kizza Besigye n'ebirala nga bw'obiwulidde. Pan-African Solidarity also issued an urgent call to action, warning Ugandans to exercise their constitutional right to vote while taking personal security precautions and staying within a lawful distance of a polling station. Uliriza nno. Nakugambye omusajja yakugamba nti the world is watching. Abasinga obungi temwakategeera. Kakati njagala okategeere. Mu ripooti eyateekeddwa mu kitongole ky'amawanga amagatte mulimu statement eno egamba nti n'ebimu ku bitongole ebyenjawulo bivuddeyo ne bikola okulabula. Mu kulabula bagambye bwe bati balabudde bannayuganda mu taking action. Uliriza. Wabula ne babalabula era nti mu exercisinge eddembe lyammwe eribaweebwa ssemateeka okugenda mulonda abakulembeze be mwagala, okugenda mulonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ate oluvannyuma muteekinge kye bayita personal security precautions and staying within a lawful distance of polling stations. Jjukira byabakama akugambye, ne Muhoozi yakugamba, n'aba NRM bonna babadde bakugamba nti bw'omala okulonda ddeeka. Amateeka gagamba nti omuntu yenna nga mulonzi era ng'amaze okulonda akalulu ke akkirizibwa okugenda mu maaso n'okuyimirira meters 20 okuva ku mmeeza erondebwamu oba ebaddeko abyo ebyokulonda. Kakati ate ye byabakama n'aba NRM bakugamba bw'omala okulonda ddeeka. Ekitongole ky'amawanga amagatte bino byonna kibimanyi. Mu ripooti gyenguddeko ripooti yaakyo gyenguddeko mwe bakugambidde bannayuganda mukozese eddembe lyammwe eribaweebwa ssemateeka. Bwe mumala okulikozesa mugende mulonde. Bwe mumala okulonda mugoberere amateeka naddala ago agabagamba nti yimirira meters 20 okuva ku polling station. Kakati olowooza Simon Byabakama n'ekitongole ky'amawanga amagatte ani ali ku saidi y'abannayuganda? Ani awadde message entuufu ogende wansi awo onterewo gwe kyolowooza ate nga wetweyongerayo? The coalition also tightened the statements. The coalition also highlighted statements from military officials threatening voters who remain near polling stations after casting ballots despite the law allowing them to remain 20 meters away. Nkugambye
Simon Byabakama wenjogerera ebintu birabika bigenda mutabukako oluvannyuma lw'okuba nti n'ekitongole ky'amawanga amagatte kigamba naffe mu Uganda amateeka tugamanyi era bakoze okulabula eri ab'ebyokwerinda abawuliddwako emirundi mingi nga bagenda maaso n'okutiisatiisa bannansi nga babagamba nti omumala okulonda temugeza ne musigala ku polling station. Ekitongole ky'amawanga amagatte ekya United Nations ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu mu ripooti nga bwe nkugambye, ripooti eno yateekeddwa mu kitongole kino ekivunaanyizibwa ku ddembe ly'obuntu era omukyalo ono bwe yabadde ayogera nga bwe nkusomedde statement, omwogezi w'ekitongole kino bwe yabadde ayogera ayina ebigambo bye yayogedde. Omukyala amanyiddwa nga Martha Utado mu bigambo bye yayogedde yategeezezza nti mu statement yategeezezza twongera n'okulabula balabula olwo officials, military officials, jjukira bano balina kubeera neutral, tebalina kwenyigira mu nsonga zonna za byabufuzi. Katonda agamba twongera okubalabula okulekerawo okutiisatiisa abantu. Etteeka libakkiriza okuyimirira meters 20 okuva mu kifo ekirondebwamu, kyokka ate mmwe mubagamba nti baveewo. Ekyo tekikkirizibwa era bagamba tetujja kukikkiriza, twagala okubalabula mulekerawo okutiisa abantu. Ulira mu statement bagambye the coalition also highlighted statements from military officials threatening voters who remain near polling stations after casting ballots despite the law allowing them to remain 20 meters away. Nti mu ripooti eno bahighlightinze nnyo statement ebadde ng'eva mu by'ebyokwerinda ebadde ekozesebwa ab'ebyokwerinda mbu abantu bamala okulonda bave ku polling station baddeeka. Ng'ebigambo bino ebadde byogerwa ab'ebyokwerinda ekitakkirizibwa ebadde byogerwa Simon Byabakama akulira akakiiko k'ebyokulonda ekitakkirizibwa kubanga alina kubeera neutral. Bano bagamba nti bino byengedde okuleeta obunkenke, byongedde okuleeta question mark n'ebibuuzo bingi nnyo lwaki abakulu bano tebaagala abantu bagoberere mateeka nga basigala ku polling station meters 2 okuva ewali polling station. The statement raised concern over judicial abuses, noting that judges have denied bail on often fabricated charges, while civil society leaders including Dr. Sarah Birete have been arbitrarily detained. Era ne bagenda maaso ne bagamba nti ebimu ku bigambo ebyo bireetedde abantu bano okubasiba kyongedde okulaga ekitongole ky'amawanga amagatte nti ebintu bingi nnyo ebikolobero bibadde bigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda, wabula abamu ku bakungu bagamba nti babadde babimanyi era nga babigoberera. Bagambye mu statement baraisinze concern ku kukozesa obubi amateeka naddala mu kkooti ng'abantu bajjaji oba abalamuzi bagaana okuwa abantu bail ku misango egitategeerekeka era n'okukwata abalala abagezaako okubuusa abalala, era ng'akyasembye eyo ye Dr. Sarah Birete. Nga bw'owulidde ebigambo ebyo olowooza birekawo abakulu abali mu buyinza bw'eggwanga lya Uganda. Nkugambye omusajja yakola statement nti the world is watching. Kakati no lunaku olwaleero kirabika kitandise okuba nga kirabwako. Ekitongole ky'amawanga amagatte ripooti nnene nnyo gye kifulumizza. Nja kukusaba gwe ayagala ebisingawo genda ku kiwandiiko bagenda ku mukutu official website ey'omukutu ogumanyiddwa nga the Eastlight Voice, the Eastlight Voice. Ojja kusanga ekyo ekiwandiiko ekyo mu bujjuvu ogende maaso n'okubeera ng'okisoma. Bino nno bigambibwa okuba nti bireese obunkenke mu basajja bakulu abali mu buyinza obw'eggwanga erya Uganda gwampuliriza, era nga nkyagenda maaso n'okutuusaako byonna nga bwe bitambula oba olyawo waliwo ebigambo ebizze bikolebwa, era nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yatuuka n'okulabula ab'ebyokwerinda n'abagamba Dokita Afande Abasi Byakagaba nga mukyagenda maaso n'okukolera oba nga mukyagenda maaso n'okukola okusanyusa obusanyusa omukulu ali mu buyinza, ababuulira nti nammwe kennyini temuli bulungi era mwetaaga okuba nga muyambibwa. Okuyambibwa kwokka kwe mugenda okufuna ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agenze mu buyinza. Wulira. But the gun you have is $2,000. Why does the gun look better than you? That gun is a weapon of destruction, but you, a human being, a weapon of construction. A police officer should be respected. You are going to retire from the police. You should have a future when you retire. But even Wazalendo, you the soldiers, is not helping you. For all of you, I want you to think about the people like Afande Omara. Afande Omara Mumumanyi. You officers, think about people like Afande Omara. And how we mistreated people. And how we ended up. May his soul rest in eternal peace. We don't hold it against him. Think about people like Afande Kawesa. Think about people like Afande Chirumira. You are just a number.
You don't matter. You should get a leadership that gives you dignity. Of course, that leadership will not allow you to beat people. But you need better pay, better housing, better health insurance. You deserve that. Can you emulate? Tugenda kukolera wano campaign. My check 1 2. You see, my friends, don't feel bad. Message okuva eri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'egenda ab'ebyokwerinda kati no kwengenda okwongereza ebigambo bya Alex Royce Mufumbiro era nga naye yabyogera era nga nayo obubaka bwe yali aboolekeza eri ab'ebyokwerinda abagambibwa okuba nti basize obukyayi wabula nga sinnabagikuwa njagala neebaza abazze mu comment section ne mbanga muteekayo obubaka bwammwe Enzangabo Harriet we bali kubanga ogoberera agambye thanks for the updates brother nawe bali kubanga obeerako munnange gwasinga okubeera ng'ogoberera Musugusi Erukana. Thanks for the news. Nawe bali kubanga ogoberera obubaka butuuse bulungi nnyo kyonna kyokola ekyokubeerako kya mutawaana nnyo. Ono bamwise DJ Voa n'agamba thanks brother nawe bali kubanga ogoberera omukutu gwa Redstone TV bamwise Brianovic Sentongo eyali yambulako kansubira olikiria we bali kubanga kwoli. Ono bamwise Hassan Waswa nga bulijjo n'agamba nti akyaliko ku mukutu banange bali kubanga ogoberera. Namwanje Fati nawe bali kubanga kwoli ono abuuza nti bino bituufu ebyabadde Irani bamwise Jennifer Kintu ezo nsonga ze Irani ozijja wano ku mukutu gwa Redstone TV. Nagawa Sali we bali kubanga ogoberera ensonga zino. Rebecca Becky nawe bali kubanga ogoberera omukutu gwa Redstone TV. Ono bamwise Sara Nakaboga message etuuse. Hassan Waswa we bali kubanga kwoli. Ono bamwise Twesige Ronald nawe bali kubanga ogoberera message etuukidde ddala bulungi nnyo. Ono bamwisaani Musimenta we bali kubanga kwoli. Twesige nawe bali kubanga ogoberera mukutu gwa Redstone TV. Tuliziganyemu updates eziddako wabula njagala kulekera ebigambo bya Alex Royce Mufumbiro nga naye newankubadde ng'ali mabega wa mitayimbwa Royce Mufumbiro alina obubaka bwe yaweereza ab'ebyokwerinda obukyayi bwe musize nga tugenda mu kalulu ka 2026 akalulu akagambye okuba nti kagenda kujjako mukama wammwe mugenda kuddawo abantu wulira obukyayi bwe musiga nga mu busigo olwakabbira mu busigo olw'obuyinza mulowooza mugenda kuwangaala kubanga gwe oyinza okulowooza oli 50 kuba n'oli aliko kati naye akkiriza nti asobola okuvaawo enkya kyogamba mugenda kitambuza paka ku muzzukulu nakana bannayuganda bali bakyali banjega nga bolowooza bwe balizuukuka nga bazuukira ku bazzukulu bammwe mukama katonda abawangaaze tosobola kuwamba mwana wa muno ayina abaana ayina taata baamukubye eriiso lino ampuliriza bakubya akireewo eriiso erya left ng'oli alinga agamba nti oba mu liiso mulimu ekintu kyayagalamu weewunya emitima gy'abantu bano omuwambye n'ogera ku makya ku National TV ne mukuba n'ekifuba ndabye abasajja batudde eri waggulu ku mmeeza n'amawulire gabaleetamu General Court Martial Kanyamunyu nga teyagenda mu General Court Martial mwe mulowooza bannayuganda beerabidde bwe balizuukuka tebali baanukuza ebibuuzo eby'amaanyi Kanyamunyu yalina emmundu ng'emmundu gy'alina teri mu mateeka Kanyamunyu n'akuba omuntu amasasi in cold blood omwami oyo akena yali asobola okuwona kuba baamukubira amasasi bagamukubira lugogo n'amuteeka mu mmotoka ye n'amuvuga ng'amutwala mu kunnumbi amwetoolooza asobole okumutuusa kiriniki ng'afudde mukama n'asaasira ampuliriza Kanyamunyu n'akolagana ne Andrew Mwenda n'akolagana ne muganda we ne bakwata emmundu ne bagibuzaawo naye mu mateeka eyo kye bayita dying declaration omwami oli akena gwe baali baleese ava naye nga bamukubira kibaabu we yali ava ku mobile money kugyayo busente kwongera kucakala bana bagamba nti baleeta otulo akena bamaze okumutta mu musaayi akena abaana atera okufa akola declaration agamba abo abandeese be bankubye amasasi yabyogera mu lukyoli General Yoweri Kaguta Museveni kiri ku record take me to court mu mpambo bamwagala okumpamba nga muwawambya kireewo
do it if you want. N'agenda mu Northern Uganda n'asaba ngolokanya munyu bali batabudde babatabula biki ebintu byeyo manye engulu eyo tenti yolanyera inago yali ekubye mwenna bannayuganda mujjukira yali emukubye era ofisi yatya okugitulamu. Kayongo omukozi najja anaga nti situla mu ntebe ya Kayongo. Kayongo teziba bya bulijjo. Ontegedde n'abagamba basonyiwe Kanyama.